Buterev, Buterev, Mukwano Gwange, Ariko Avento Productions ku YouTube, Ntwalo Mukusaguno Kubu Zako, Mwenye Lisinga Manya Goneri ya Mkama Yesu Kristo. Nzio na sani matufuri msaja muna gomba, atinga mpanga ya msaja sawa sajiri ebudu. Inkwani za mu programu ya Eriiso Ly'obunnabi. Sini nze kano, Eriiso Ly'obunnabi, so kubuze kumulabi wafe mgana. Mulabi wafe, kula msiza kwa nyo mwenye ya Mkama Yesu Kristo. Nangirinye liyangi uze winiba force disumba. We wow. Na yenga mkwano kwanga tulaba tuli Eriiso Ly'obunnabi. Eriiso Ly'obunnabi. This is prophetic eye. Wache Eriiso Ly'obunnabi. Chintu changu nyo mtu wa soku wanga achifumitiza kao mpola mpola. Yes. Amazima manji mwonsi na ya amazima gechi sere chiriwo. Present truth. Kitu etago kumanyi. Ila iso ganti. Enjiri yeno. Ya malaika abasatu. Eyobu wakabaka uomungu elibu liwa monsiyo na kubele omujuliwa olwe inkome loneri oketuka that's why we are having the prophetic eye of Eriiso Ly'obunnabi tuwekala obwe bugu mweli yo the king is coming yes Christa jia kwaya gama nti nikuma unati so we must wetaga okubele angatubu gumiziwa tulimuchisera chengini okubele angatubu guma yes ngatuocha warming up for heaven. Wow. Let's take it as seven. Yes, sir. Nenga titubile chena la kwekulaba angane Bible yeno jetukute. Omuntu akomo kujiro woza anti chitabo cha abazungu. Chino chigambo cha katonda. Nga taina bibuzo byo nabyo na kubusa busa kona. Yes. Kuba cha abazungu. Nenga tukosa bunnabi. Bajileta kutufuga. Buno bunnabi. Obunnabi we butumatiza. Yes, by the way, that's the beauty of prophecy. Nze obunnabi bunyambye nnyo okwongera okwesiga Bible. Kubanga obunnabi bwe bwogera byonnambira bako. Kitegeeza n'ebyo ebirijja mu maaso n'ebigenda tuukira ate n'ebyali ebyokutuukirira emabega byatuukirira. So kyemuba ntegeera nti Bible ino ddoboozi lya Katonda. Eyogera. Yes. Si ddoboozi ly'abazungu. N'ekiddira mu ekyo of course kuba kudda bujja. Okudda obujja. Yeah. Before revival and reformation. Okudda obujja n'okukyusibwa. Mundo buja munda mutima yes. Kutusibwa mubikolwa bya feliyako. So mulabi wafe tugenda kuba tunulira current events wachi twandise mbe bigenda maso kwetolola. Bigenda maso kwetolola mu nsi mwetu wangalira. Wano mu Africa, wano mu Uganda, then no good nensi yonna. Nensi yonna. Kuba Yesu aganti mulaba ngi nga bitandise okubeerawo mutunulanga waggulu. Mugambya mwebereremu. Yes, we get a muscle. Bitu yambako. Well, for example, what we have a day weekend. Yes, yes. Chamazima cha unikiriza oba cha kuto mbabi. Abantu bangi. Chichi. Nange kenyini cha kuto mbabi. Yes. Ebigambo, ebi ayogedua. Papa Francis. Washington Post. Yes, yes. Yeah, yaga fulumiza ngabiri mutano, January, biri abiri mwesatu. Yes, sir. Eranga, umute gwade guga manti, Pop criticizes anti-gay laws. Ndi papa avumirira abantu bonna bonna. Amateka. Avumirira amateka. Agakola ki? Agalwanyisa okulya ebisiyaga. Agalwanyisa okulya ebisiyaga. Gavumirira. Okay. Era gongera una gamanti he says being a gay is a sin but not a crime. Okubeera omusiyaza. Kibi. Ni simu sango. Simu kwa simu sango na gomola. Walo mawanga agamu simu sango. Ni mawanga mla msango. Nakusinza ku Human Rights Watch eja kugamba nti ya mawanga nkaga musanvu agenja ulo Middle East that is mutondo cha Bwalabu neno mu Africa. Galwa anyisa okulia ebisiaga. Gali ya mawanga nkaga musanvu. Nkaga musanvu. Mutondo cha Bwalabu. Yes. Ne kulukalwa ulo yes. Atenga ekirala nti namwanga ne namasaza agamu mu gwanga lya America. Mwenye abaluza America yagwera yo da. Dozens of states bakiriza nti okulya ebisiyaga kikyamu. Ekyenja olwo kiri kimu nti Constitution oba Supreme Court ye court eyokuntiko ensukulumu ne Constitution yayo oba semateeka tebakiriziganye n'ekyo. Kugamba bali awo nga amasaza bwe bakikkiriza bwe batyo ndete kiri mu constitution ya gwanga lya Amerika. Owe gwanga eri Amerika. Yes, sir. Ne statement yeyo nkulu
Saji ya gambi. Eno statement nkulu ya gambi enu. Yes. Okubera omusiasi, tibi, ayate simu sango. It's not a crime. It's not a crime. Yes, sir. Ateno njiri ajibuli, that's sebo. Yes. Ze kubasi kwe kusoso jibuli. Neje bufu deke mabegeyo. Juhizi wanuwe mpapula za mwuri ya wane wafe zaafuru manga zila gazifu, zaafuru mianga zila ganti. Oh, chia yugende chafu se, echi ambi ono kwe tolensi yona. Chitu. Pakuti kati agena kuja kwa wano. Sudan. South Sudan. Mm. Sudan ni yama Serengeti. Mm. Nyenge chimulise kumatiza Basudan. Eh. Kutuwa ita Basudani wa. Bamatize. Bamaguluma wamba, bamatize. Mm. Ntibasebo, muino kukirisi ganyana abali bebisi yagi. Mubalikebe itaji. Yeah. Yes, kruache. Yeah. Bwabanga amateka gana agawagi. Ye, I mean, aluanyisa amateka, agaluanyisa. Yeah. Okulie bisi ya. Yeah. Katinga ye njiri ye. You know, chukula ganti. Ainabia alugi. Mze nache natunuri dembi ayogere. Yeah. Mwanyo mtu bayogere chintu chona. You wonder why? Kruache. Yeah. Mze, you, oja kwa kukanya na ange kuchino. Mm-hmm. Bogama nti, chigambo chino. Being a gay, okubera omusiyazi is not a sin. Mm-hmm. Sorry, is a sin but not a crime. Yes, yes, yes. Is a sin but not a crime. Yes. Chitegeza, you are fighting for the liberty of sin. Olwanirire betwe yokuonona obe yokole ekibi. Omuntu yenna akole ekibi. Okola ekibi. Engali yetaya. Kubanga geizi muba obusiyazi si kye kibi kyokka naye oba guvude n'olwanyisa abalwa abavumirira ekibi ekyo obanga alwanyisa ye n'avumirira ekibi gamba nga n'okuma n'okuma kati tegeza tube tuende. Yes, because the sin in all its form you are saying you criticize everyone who criticizes it. So nga te Bible yo kyogera kyanjawo Bible ye gambe oyimanyi nti nabbi Isaya bobo somye wano misaya tano muenda. Mm. Runyiriri yoruso. No, tano munana. Misaya tano munana. Atano munana runyiriri yorusoka. Yes, yogere la waguru, mm-hmm. Totia. Imuse dobozi yonge kondere. Obulira abantu bango kusobi ya kwawe. Nenyumba ya Yakobo. Ebibibi ya we. Yes. Spare note. Ye Bible ya Gambia da imusa waguru edobozi. Yogere. Don't even keep quiet. Elano zikiriza mba activists. Yes, yamuko la TV. I believe in activists. Menandi sabaluani dizibe demberio bundo. Abavayo ne bavumirira abasiyazi. Chebakula chitufu. Ila ne munadini ena chivumirira mutufu. Na ezi sanze. Ogerewe. Zi sanze yena. Agena maso nuku wagira abali besiaga. Aten kuwensu onga bi. One. Bible ye igirizi. Ndi okulia ebisiyaga kintu ekyenyinyaza oba ekyomuzo maaso ga Katonda. Bw'oba wakana lwaki Sodoma ne Gomora tebakyaliwo? Ku map oyina womanyi nti Sodoma gyeri below the sea. Katonda yabigirawo ddala kulaga this thing is disgusting in my face. Kintu kyenyinyaza maaso gange. An abomination. You said manyi wawo kibaita sin. Ne walawa sin ima jionge decorate an abomination. Mm. Because every abomination is a sin. Mm. But not every sin is an abomination. Kituu. Oh, check it. Kati, walawe chechi, which is abominable. Kwa chenyi nyaza, chesi, chesi, chaza. Ila yudaye wabacho ugira kumubaluwae. Agamanti, chasa, bivuge vyasa, anjizi wawo nuhumulilo uguta guwao. Umayitu sobo kuchigira agiranya, ugo chikuwa sagana kwa chitio. Omuntu wa yenzi. Aba akoze. Okay. Na yo mtu asiyaze. Aba akoze. Echo mzizo. Eche nyinyaza. Maso gaka. Maso gaka tonda. And last of all. Chino njala nacho. Mkwanu kwa afo. Chitegere bulu unje. Chisemba yo. Yes, unsonge no. Mm. Ya statement ye. Mm. Omuntu ye na wagira HB. Uwa wagira aba chikola. Mm. Bible ye gambi is condemned. Akoli midua. Statement hii ino jinjalo wonsi kano balumi. Balumi. Balumi ya Sulemu. Paulo wabaa wandikile kanisa ye Roma. Mm-hmm. Manjine Vatikani yebira Roma. Yeba papa na ye javira. Kati ino balua Paulo jaji wandikile kanisa yalimu Roma. Mm. Balumi ya Sulemu. Sulemu. Bible ya gamulu nyiriri olwabili mwetano. Olwabili mwomu kaga. Mm.
nti Katonda kiyava abawaayo eri okukwatibwa okw'ensonyi kubanga abakazi baabwe baawaanyisa ekikolwa kyabwe eky'obuzaaliranwa ne bakifuula ekitali kya buzaaliranwa era n'abasajja bwe batyo bwe baaleka ekikolwa eky'omukazi eky'obuzaaliranwa ne baakanga mu kwegomba kwabwe bokka na bokka abasajja n'abasajja nga bakolanga ebitasaana era nga bewanga baweebwanga mu bo bokka empeera eyo eyasaanira okwonoona kwabwe. Kati buli olwasatu mu ebbiri Pawulo bw'awunzika abamanya omusango gwa Katonda bamanyi nti kano kyamuzeeri maaso ga Katonda nti abakola ebyo basaanidde kufa kubanga empeera y'ekibikola ki? Kufa. Tebabikola bukozi era naye n'abasiima ababikola. Papa y'omukubo. Ne oba tokoze naye ng'osiima ababikola oba oba wagga. Ali mu kuvuga n'engenda alinnye n'ennyonyi agenda Sudan. Kamba tegeeze mukwano gwange essaawa etuuse twawule nti ekibi kibi n'ekirungi kirungi. Kristo agamba bwe mulitegeera amazima. Amazima gali Eriiso ly'obunnabbi.